Ochala ba program Wujjaala. Akayimba ngako akanyuve nnyo anti tutambulira mu mukwano. Mukwano kye kisinga buli omu kye yandi agadde okukola ki okwesigamako. Banaye mwe bala batuweereza messages n'abatulaba. Oyinza okuba ng'akagula decoder. Ngobalero okoze ki? Lwojiwanise n'ogamba nedda kantukire nga connectinga ndabe ki? Ndabe Wujjaala. Franka, ntaba otusomere messages. Sigena jisoma. Wawe ate ansanyusiza busanyusa. Omunene chinene. Omunene Andrew Mola. Aweleza message wanonga agama. Antino, omukwano gwe wala mulungi. Na ye gutama ate gurumia. Mulungi. Mm-hmm. Na ye ate gutama era gurumia. Nti, mulungi bine bisoka bino. Bigundi agenze mwebera mune suvi. Munanga agenza osanga tunabako wetuusa. Osanga tunabako ebintu ebitono twezimbamu. Era n'ebisuubizo bibaawo. Naye gye gukoma okubeerawo. Wano mu kusooka. Atuwaje obuntu busatu. Ugenda mu expiring. Kakati gutuuka ne gutandikwa owuliranga gukutama. Nga tegukyakola makulu. Kati mukutama kuliawo nti gundi yagenda bisibiki. Naye ate otuuka n'otandika okulumwa ng'omuntu. Wao saidi jetutatua tu kapo nyo. Na inye omubili gweta aga. Omubili gweta. Omubili guba anja. Wao watuka nga baba ise kabaga. Oba mulikubu pati kwa kumirima yoje mkolea. Nga ulawa bando wa itawu wabili babili. Batu usibaina mipanyumi yako beta agobu dewawe. Buri omu ina guanyumia na gwe gwa oli wano. Gwe oli wano usala ongo tuwa mkatevo okoroti. Oza je guno mkolo gugwa dengi wano. Chitegera. So. Namu abagenze yo mwangu wo kudda eriba namwe. Ewano bisokera binyuma na eji bigenera mna iyo never. Bizo kudda nga chagwa. Ono yese kamate Franka. Sekamate Franka gamba ntinze. Ya sasa na gamba Franka mwebale kutuweleza. Nze omukwano gwange ngukuma bwenti. Mchana wange taliyo. Otye. Na ye abana bibatira okongera na ye. Era batero kubiranga ababuuza tataaliwa. Mwalidde. Agenze ku mulimu 10 saawa meka. Nze ninga atya abaana bange okukola ensobi yonna. Mu mbeera eyo. Muwagira 10 ku 10. Omukyala gw'owagira omwami gw'owagira. Omwami kuba yawandiise message si bw'ogambye. Bwe ngambye taata. Bwe mpagira. Anti kati soko. Yawandiise message naye mu kino mbali mbabiri ye ne mukyala we. Hachi tunuulizaako n'abaana. Aina watu kide naga naye abaana. Ebisale bimu abaana bambi balakinga pa. Kyova wagambye nti nogenze naye omulese otya. Omulese kuki omulekedde abaana bana babagatta mu ebiriri. Tuve ku property tutunye ba individual. Bobera ona abaana. Wabaira obuli kasere ekikusika omwana nga atuuse kuki. Ye mukyala alima ye agamba ati. Omukwano ogugwa gutambuza atya. Ebibye biwanvu kubanga binyuma. Alima. Ebibye agamba biri biti. Oyo alima yomu kubakyala wano e Uganda batasobola kubeera wala kuva ku bannaabwe. I know very wali akabugumu which is very good. Na ye okudda ku mwami oyo. Omwami oyo bwabanga akitunuuliza abaana mutuufu nnyo nti gwe bona avaawo n'ogenda eyo. Abaana baani agenda obakkuliza. Nze kye kibuuzo kye nsooka otteekawo. Kyakubiri, singa babeera eno n'omwami. Ebiseera bisinga bw'obeera wano obutera okugamba nti abaami twenda nnyo. Naye bannaaye okubeera omwami ng'oyina abaana abato nga bali mu ngalo zo. Ebiseera ebisinga obeera tempted okufuna. Manya omwana bw'aba akula ayina ebintu by'ayiga eby'enjawulo, ayina ebintu by'asoma. Otandika okufuna embeera n'ogamba abaana bano ani agenda bandabirira obulungi. Beetaagako obuyambi. Abaami mwenda mukimanyi. Kituufu. Kyokka ate ng'omukyala ye asobola okusigala n'abaana, n'abeera n'abaana be, abakyala bo bangwirwa. Naye abaami buli lwe tubeera mu mbeera eyo, otandika olowooza ani eyandibadde n'abaana bano okusobola okubakuza obulungi. Kubanga baba beetaaga maama ne taata. Baba beetaaga ko support y'omukyala. Maama abeereko ku baana abawala ne taata abeereko ku baana abaki, ku baana abalenzi. Ono ye birungi Margaret, mukwano tukutumidde. Bwe gibanga mirimu gye gibaawudde ekyo kitegeerekeka. Naye amazima gali nti kyandibadde kirungi okubeera awamu ne muteeseza amaka gammwe n'okukuza abaana mu mbiriri.
Echo kirungi nacho. Echo nacho kirungi. Singa ne waliwo embeera bbiri. Mm-hmm. Singa omuntu aba agenze n'akomawo mu budde bw'aba asuubizza nga yeesiize n'ekiri ku kisumuluzo munnaffe kye yatugamba nti communication ngeri constant. Waliwo okukola communication naye nga ne presence yo abantu bagifiiringa. Mm-hmm. Toliwo naye nga bw'oyogera bakuwulira nga w'oli. Waliwo okugenda n'osigala nga oyogera eri banno naye nga ebigambo by'oyogera tebikyabakwatako nnyo. Tunuulira ebbanga ly'omazeeyo. Era nawe tunuulira ebbanga ly'osuubizza nti ogenda kukomawo otandika okwebuuza ebibuuzo. Nga ggwe. Nina mukwano gwange Josephine ebyo bimutiisa abasajja. Agamba atya? Kumulekawo. Wow. Yeah, kati mukutie mbere iyo tajagala na Jesse mbereza koko majigobera ajigobera wate na mubuzu ugenda kubera bwote banna yabachara atabati ebintu bintu mugenda bera bwe mutu paka paka make a step faith kiriza mugwe oganti ngenda funa omwami wange no matter what bwe bana momo uli mweguru njagena nga buli weekend. So, naye ate kinyuma Franka kinyuma nti nobako nobako obera nogamba yee kati mazo kuyiga ebintu ebisinga kati nga nigo yogedde ono omuwala Josephine baba ina mikwano je baba ina yaina mukwano gwe Michael. Okay. Namba mikwano je kale abalenzi n'abawala bwe baba nga webali alina okuyigira ku bantu bano okiwulira alina okumanya nti nno Irene yaini mukwano yali mukwano ne Peter. Hocha. Na ya ate Peter ya umenye umutima gwani? Gwa Irene. Umutima gwa Irene. Baya menye umutima gwa Irene chava kuchi. Agendo kumenye umutima gwa Irene chava kuchi. Nti ensonga bweti. Ensonga bweti nebweti nebweti. Josephine ya agendo kuingira mchintu chino ngate gire mbera. Ngebe mutabiese mbereza. Ngebe mutabiese mbereza. Na ya ate ni wababiese mbereza. Ajia kumanyanga nti chino nina chando ringa bwenti. Kwanga Irene. Yaleta bambi yaleti wakumenye umutima. Wachino na chino. Kugamba ingire mu mbera kino ngamaze okutegera kino ngenda kikwasaganya bwiki kino kiberawo kino kwano biberawo yes ngabitegera. Okay, King Shadrack mwanje agambye nti nobwe giberanga mirimu gye gibawudde ekyo kitegerekeka naye amazima omukwano gwandinyumyenga nnyo okubeera nga muli wamu ne musobola okuza obulungi abaana bammwe n'okubateeseza obulungi. That is King Shadrack. Ye watu watesa. Atene tubera ni munafe agi big boss. Ya gambi. Okay. Ya gambi tino tebite girekika. Era tebi nyuma. Kuba ye ya bili muko ndoza. Big boss. Oh, ya laika ye ya bili muko. Big boss oli otia. Ntelo kusange moto kazenga bazi kurampinze kukulo. Oh, big boss. Oh, no, mune ne umuamfu. Ntelo. Asiba abuviri obwakala. Abuviri wesibu maisa agabu ingiria. Tatola kwa kato umani. Ne ntelo musanga. Mm-hmm. Moto kazezi insanyusa. Umani moto ka. Atela parking am before vicham. Wata parking am before vicham. Waji parking wanta ajira vila wela. Nga bazi kurampinga. Big boss je baleko. Ate we baleko wagala nyo Bukedde. Big boss, she's part of this family, Bukedde TV. Wow, that's good. Nange muto midi. Me ya gambi. Tayagala kumanya. Wachi tetu umulamu, netukomao, ate netugenda maso. Ne programu ino, programming ans, programu ya bagalana. Katulirize runo uluimba, njagala, bobori ne muno mkwano, musembelele theni. Musobolo kuwanga, mwuliriza uluimba runo. Atenga mkwasa ganyiza wamu, mwimbiride. I can show you the way.